Gasimba ganene bana muri wano ku Radio Simba. Pita chibazo mu studio zo jikwanjulira wasuzotia ampuliriza. Wona wosinzira okutuliriza tukwebaza okubera ngokola bwotyo Pita chibazo nembera mu studio za Radio Simba kwanjulira program eno. Nina Charles Womshana abana bajja kubanga bansanga. Why? A disinfecting a studio mukambwe. Kata wola wira kwa wako ila kumwalo msuri na mwe muli vachamu kuchamu kwa wanga una ajidisinfecting safitina ne ampliriza wetuli Radio Simba Charles Buza abantu abatu uliriza abagalwa atu kusinga nyawe myoye mirungi katonda wa amanyi katonda wachisa tumusiminga ulubulamu wetuina nukwani tuchari waramu tubukoze singa obulamu obukola ekitufu ate n'okulwanyisa ekibi mani mukuru kibazo yogedde ku kano kabafuira kano bogenda mu byalo je nakulira tulunde ente na ye ente bwebe inenkwa oli abagenda kutabulo edagala kyalowooza ako oliteeka ku levo ki neritata neritenkwa enkwe enkwa detik nenga Telise muntu. Ha? Telise nte. Ye cha roza ako. Nte na nkwa. Katana ata roza nte wovofu ira. Liku ingira mnyendo. Yes. Taloza ku ingeri jo balance ingevi nte bisatu. One, okuta. Choga mo na tide mu muntu. Ase mkwa na tano muntu. Aliwa. Why I have raised it. Aba kadaba nji. Abali mkato kolido. Baina problemu za cancer. Nenga abanji actually ngati si cancer nga chemicals zino ze tukozesa because yebo abatabula aloza ku nkwa aloza ku nte na ataloza ku bulamu bwe kata afuira biingira munyindo afuira biingira mu munyindo katone wa bada afuira kutakauka taloza taloza zanti nawe muri naye kata eroza zako gozi nale benga amira ebyo mukwata kata nawe chawazo rugendedemu nanga romshana ya fedda gas simba gana never number one radio simba njagala kubuzako njagala kwebaza mukwano gwange Serwada ali UK Serwada na adeno nye chitabo cha John McCain biology It's not a biography it's a biography na yenga biology John McCain the biology unuba muita the restless wave Max Salter ya wandi ba kwa atakana ni McCain ba wandi ke chitabo mbade na kuzirundi nache na malo kusoma Echa John McCain bachita in my time. But is that a way which is not restless? Simani. Chiriche na wade na kamala bachita in my time. John McCain akubuli okuvanga serving a President Ford. Okutuka lwali nyo kufuka Vice President. Emitende na mwaise. Nga wofo wiza mkwata mfula mtabani wa mfula supervisor. Laba imiaka bwejigwela yonga ate McCain ya vice president nga wofo is yali wa ansi ya ono ya mulagira na ye nga yali kwa I think joint chiefs na ye Serwada ya mpereza chino the restless wave ilanchi inze manyinti neni nache nonya president Trump ainachi ya ganyi na ganyi achi wawa wabide mkupoti wawa afrumiza achi na ya te interesting ili ya soma mumu you call it the man script what is it called White House ya jisoma mumu chino ichiso kanga tono wakufurumia kato ichitegeza Trump amanye vili mchitago so wawaga mba hate chifuruma amanyiche chigendo wakufurumia naye actually chasoka chafurumie already ampuliriza katono nyonyonyonyonyonyo katude Romshana tuite mauli hane Romshana nga yatuisa mauli katonda tusasire bravo njira wabukede gasimba gane ne bana mauli wan kuretia simba pita chibazo mu studio zo jiko anjulia nine Charles Romshana weekend no bimuku bisinze okulinya kuntiko ya mauli of course electoral commission
wa mukuru byaba kama yawade roadmap yawade roadmap the long and short ya roadmap weyo eganti tukiriza okulonda kujja kubaawo mu January wo mwaka ogujja na ye campaigns ziri mu bukomera scientific nti ate kigambo kyango kimanyi scientific accidents ndi okulo campaigns ya kubera scientific musobola okulo kulonda bero C5 nalabye unebe fulumiza na yo roadmap nga e indicating nti teja kola chi ku certify genda ku certify nga ne temuzileta physically temukola mtiamu gende online mukola application ni tu certify nga ya certify nga kedda kwata kukwasi lupapula lwetu certify nga attach your bajitachi ndaga muntu tuweleze osasulese nte tujja ku certify nga tukudize oyo na agenda timings special interest groups zaino kubanga zaali zaalonda dane ebirala wetuogerera kakati zote zaalonda naye zigenda muchi mu maaso era bagenda mu maaso wamune echo ngovude ku electoral commission siraje buza abantu aba tu ndiriza yo naje mulimba lo masizako abafunide mu bizibu nemba sasira ngere njaro nja kubuza ku jeno na reiso Prescovia ibintu we want to man nabifunye guru mu court file yonna ebikwata ku yuko hata kumsiongezi zombi ya Uganda haa ya ngamba bwe mifunanga mbuli danga mbuli dida kuredio na ilatu wali kuredio kakati made ngamanti njabikuwa yona nubu kakafubu wabyo kubanga nabijie kufaile ya eri mu Uganda wangaba wabira World Health Organization ni nato ni jino okubuvu mbike dagala lya corona Uganda liyafuna edda siraje ngojeko kubera roadmap ya electoral commission na maulida amalala wiki eno of course ngabotegeke mpapula zo ekimu ekirala kubiba demu byali bya mukuru Kyagulanyi mukuru besije kuba kasepiki ne ani omulala basalirwa ne Democratic Party kumanga wawo people's government wawo people's government wawo people power hezo zo pressure group wawo TJ TJ ya mkulu kukwago na ya tana wera wa kwa ya mungu ni people's power ya wadde yu mniti mtete jani anajiri anji ya akule mbira TJ mungurupi ya WSJ yu alimunga prime minister wa TJ na ye kati ne mkulu basaliwa ye ya soma komuniki ya abwe awamu manyinti basi nkanye mkulu mao bacha agenda maso ya bacha agenda maso ndo za bagenda kudda kukusinkana jeno muntu nechibinache bacha atende way forward na ye evila lewa de mauli de binji mukesi simo zemu nchuka oluvanyuma lwa deputy lord mayor okusirika nga olya muwadde mukama wa muwadde naku satu aweko kyaddamu mu busiraamu okusirika kw'omukyala kuba kukiriko kuba kukiriza na ddala nga muto finally n'alonda najuzaamu ekifo Nini yegobye ku saawa tano zenyini atenda nga yakamala okujuza ekifo oli najja n'agamba nti ndekulidde ne nkweyanza byembadde nabyo ne njozayoza mukyala Sala ne njozayoza ne Lord Mayor buli omu yafunyemu era ne njozayoza ne Katabu yali alekeddwa luli nga bamulanga okukwata ekkalaamu enzirugavu atiiki nga bamugambye atiikinge nga bamusuubiza ekifo kabineeti eyasooka teyaliimu naye kati ye sekretary wa finance era alina department 5 z'alabirira ekyo kiraga kiki ti kesisi
edi set okugasimba gana ne Sara ku executive team senga bonna banayisibwa kubona kuyajuza awa ino kuyisibwa kubwa deputy ne katabwa ino kuyisibwa hena bano public service commission ino baisa ino kuyisa Sara aliyom president goya badde mu kesisi abala tebakwatagana na kesisi ibyabo biyinza okubanga birala so ekyo ne kibeerawo ekirala ekibadde mu mawulire abamadini simanyi babo bana kubabuse pichi ne nabo betegeka bali mukwetegeka babadde nnaku zino kukutanga bala bagala nabo baguluwewo nga abalala tebaagala kugattibwa na mabaala nabisi musee waisembayo abakulu b'amasomero aga private nabo bali mukukutana ekiwandiiko kyabwe bagala kiwa omukulu muyingo bagamba nti ngojeko okubayandibaddeko omanyi obuuziza ku batijje nola nti ate people's government bwesinkana abana abalala ne tijje ejja yanjawulo kooti ziri biri ndowooza naye kakati bwe aba private school bwe bajja ye muyinga ajja atya ajjanga minister ajjanga member ajjanga minister okusooka na receiving ekiwandiiko ku lwaba nga si memba ye kubakibaze memba naye ate neri atuddeyo ate sirowooza nti abakibaze mwebali naye kyenawulirako ngaayogera juzi ku media council yagamba tugezaako okukuŋŋaanya ebirowoozo problemu y'abasomesa abali mu masomero g'obwannannyini yes private schools bo bagamba tebafuna misaala abangi kati bo bagamba nti ekizibu kye balina ku lwaki gavumenti teyingirawo okubayamba nti ate minisita y'omu mubo ngojeeko omusaala mu kiwandiiko ekyo kye ndowooza nti kijja kuba kituufu kye njogera si kisamasamala bagamba nti banka ziganye basalirako interest ate kye bakoze kwe compoundinga interest ezo aye nazo ne baziggyako interest bazigasegase ne bazicompoundinga nga looni wagisasula naye olw'okuba odifaultinze ebbanga lino ery'emyezi esatu kati nazo zennyini ate ziriko second interest kati ekibagamba nti kijja kuba kya bulyaza maanyi naddala president nga yabasuubiza okwogerako ne banka nga n'ab'ebizimbe bagamba nti tebalina interest bw'oggyako ekyo waliwo ebibaddewo bingi ekimu ku byo banka gy'ogamba eggyeko interest eyina okusasula emisaala eyina okusasula emisolo bwebanga epangisa kizimbe eyina okusasula rent kati ani anaabisasulira kidifeninga kati balandiloodi basazeewo abamu ne bagamba tufiirwe 50% nga mukwano yagambye sasula omwezi gumu kitundu nange nfiirwe gumu kitundu tugendera abalala bakyali defiant nga badrake bayanga bagamba nti nedda myezi esatu okuguya era agaguddewo ge gano agasooka munda mu bundu omwo obisa agasinga gakyali maggale wewawo bagaadi babawaayo akasente ne babagulirawo ne batunda kye batunze ne baddayo kikubo walaba population terina njawulo nabwe badde judiciary efunye omukulu olwaleero Justice Katureebe Bart Katureebe ekiro saa mukaaga ajja kuba aweza emyaka 7 agamba enkeera tasobola kubanga ayongera ku kintu eggulo baamukoledde kapate awo ku high court n'abagamba naye omuntu bw'atuusa ng'ekisira ekigenda agenderewo nga tewaliiwo okwakkulizo naye n'agamba ayogera bingi no yayagadde kusettinga kyakulabirako ne baba nga bamusuubira okukola ki okubanga deputy we ku mande owinyidolo amukwasa obwa acting tetumanyi oba naawomalako bbanga kye balina weera ebyakaguma owinyidolo naye emyaka gisemberedde aweza 7 naye kati anti ye alina okuba ye ndowooza 5 y'omu kubasuubirwa ng'oggyeko kisaa kye n'ono yali DPP Butera okubanga be balikomendinga naye president alina rayiti okulonda omulala atali mwavu
sengaba ni sanyizo byonna sengaba abata basimye mu naye ate waluti ayogedde kiri interesting kubanga kitufu nti agenda gena naye ajja kusigala nga wanyika judgments no baba teka limuwe miezi esatu okukiriya linga deskey abata kola tasaini nga kintu kyonna niye misango jayino okumalawo alino gulifuwa nesi jaguke na katina alino gumara okugudamu koti ya saze wonge kule mbelewa justice Lydia ya Mugambe ndi haba sibe na haba di diaspora badembe okweta haba mkulonda kwa bili habidi mugumunu ukuli dako kati akazitoka kumyewe wa gundi wa justice ya bakama wala bwaba fixing au basa ba supplementary na ye mwogezi wa prison aganti aba sibe tetubaina tabu busibu babuli basa bolo kulonda president wonna mukomera jibali ne senga kinatu kwa kubife byalanga iru si one muntu kuba sibide ruziranga vaka mwenge agenda kulonda we wataba werujumbura ayi abala baba sibadanga tebaina na ndaga muntu wakati ye qualification senga abate account mweronde tebasobola agenda tebasobola kola gundi munira so echa tugenda chiri nda na inga haba gundi ba sanyofu ala diaspora kubaba visele vibawa syndicate delegation ya kule mbila mkulu wa boku wa Boston nga bagala kola shortcut parliament chutumule munga tenda ba kugalao meka tibafu njide dara ndoze chinyusi mkulu Trump theero kuruomu kagazemu kampaini za by election za alwano kuzuza na yata andikide mchitumu chizibu by election campaign za re-election dem Brazil agenze ku record nti ye second okuregisteringa abalwadde ba COVID abasukka mu kakadde ne babanga bakola ki yakubiri okuva ku bali n'ekiri etogo nakyo kifo kitukuta abantu beekalakaasa bino ebyakantinde bibiimu presidenti wa Rwanda wa Burundi omulondi naye yakoze ki yalayidde naga batayagala kulaba ku opposition yonna amawulire yabalabudde n'okulaba nga tebawa mwaganya bo opposition so tugenda kulaba kiki ekiddako oluvunyuma lwa lwoli omugenzi okubeera awo naye yadde wagwa munaana naye kooti ne gano nesikamwe yangu ye which is reasonable yeah ebyo n'ebirala mpozi ab'omupiira babatandise okuddamu okulaba ku mipiira egyo gasimbagane ne bannamawulire ku radio Simba Peter Kibazo mu studio zigikwanjuyani ne Siraje Rugwama ne Charles Romshana kumbe tebabuuza soosi asomye amawulire tebabuuza soosi oba naye agasoma kuli timbe waliwe tugasomera oba naye agagula abuuza yani nze sinamawulire teriyo gulire tali musoosi we omusango gwe nyina ndi nze ngasoma waliwe bagawanika katugwogula eyo bagiyita hiyase mu kooti ono wa lugambo gwogula nawe Siraje gwe nago osomye ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire Siraje mukwano gwe kasi gwanga yafa twamuwa time last week nalomwa nyo mutamuziika ko ne abantu basembye batambudde nga bagenda bamuziika mu ngeri yangamba okulima yadde yaita ndaba kukyusa transfer mutabani yangamba bakirizganyanga family bampa wairanyeo nimekutwala lusu kubagala njigo okulima ki ubirime byonna ne era ekyo kyennyende mtu alako ng'omukulu ngenda semuto kati usande nkya kutandika kunoonya tractor demand kubanga COVID etuyambye nnyo wano nti emmere ebadde ku layisi nyo tumanye lockdown esuubirwa toto lockdown enzo obuta tuisa bulungi nga bwe ngenda omanyi last week namwogerako nebaye yankubira akasimunanga nti oli musajja muzibu nnyo n'olyoka ogamba ebya sente bwe bagenda okufuna sente mbatumidde mwenna mukulu wa sobali kaligali kulanka kyennaku zino yali nasembayo kumanya nga ali tebamuwa bwa majja jeneno
ngali ku brigadier. Eh, brigadier. Na semba yoku. Mutumide. Mutumide nyonyonyonyonyo. Ah, na ye ne kano kankanyumye kubanga eriye yandumiriza nanga ebintu ebye bimuwa birekayo. Uganda lwe yarumba Tanzania. Ngenda kudda tugere ku kulonda. Uganda lwe rumba Tanzania omulundi gwe bagaye mutukula negende ba amasefulia ne sanja mnawaba chara bwengendo kugira ne gwanga ndoza na collaborate nze ne Bat Kakoza na ya kula interview ndoza ye yena anti Uganda ngensi teya simbula teya tula komu chisenge kulangirira kulumba Tanzania yena anti bali ba muja ye kasirie gwanga nga baamujja mu West Nile je yali akoledde emyaka okuva mu 70 I think 74 or 75 ne bamuleeta nanga nti eyo omulimu gwe ogwali gusinga obukulu yali abba masanga nti bayingiranga ekongo ne bakubba enjovu ne bazitta ne bafuna amasanga ne bagaleeta Kaluma nga we wali omuzungu gwe baagaguzanga ne baddayo ndikakati bwe baba kuata ne baba disbanding ne baba jayo ne bamuleta ne bamutwala side ye chotere eyo eyo ti yali yako ganinga 5 mm gwe go manye bya maji 5 mm chechi mundu zina kaliba ndi yali amba ko maningo mzinganga kwa 5 mm ndi ngogo yeye kafuluwagu mneye banywa ngo mwenge ngati wali wo boda wakati wa Uganda ne Tanzania ngati bajira ngulwegulo bomugenda okunywa mugenda ne mugunywe Tanzania ne muddo obabali ne bajja ngati bagulaba kati bayina omusajja bonduza bamuita Juma Butabika Juma Butabika yali muchota loba mu girlfriend we yali omuchota anti kuolu bagenda ne bagunywe Tanzania na Juma Butabika ino muwalo muchota lo mulunji bwe batuuka mu bbaala ne babakuba ebikonde abatanzania ne batwala omuwala ku Juma bwe bamuwambako omuwala abaava e Uganda bonna ne babakuba ebikonde ne binoga ne bakomawo nga n'omuwala bamubajjeeko bwe baakomawo mu barracks agana naye obusajja butujooze nnyo temuyinza kutujooga kutuuka wano n'omuwala ne bamutwala Kasirye ne Juma n'abalala ne balinnya tanka ya ganti ya kwata 5 mm ye simanyo beyo Ghana tine bavuga ne bayingira ne bagenda besa suze mu Tanzania bonga tibamanyina kumanya nti bayingira Tanzania passe nenga bo bagenze kwesa suza busajja buli ne bagenda ne babukuba bale captured Kajera side yes entire side and nti bo babukuba ne buduka ne beyongera yo munda ne bawamba okuva ku bakyala esefulia ngaga nti mu lulimi lw'amagye bwe nkukyajinga ne nkuwamba ko omukyala olumba mpangudde ne biyingiramu ne Air Force eveno Kampala MiG fighters bwe bamala okuwamba Tanzania mu response yaganti erumbiddwa eggwanga lyani lya Uganda nti ne lubeera nga lusizinze okubeera olutalo lwa basirikale abali careless ne lufuuka olutalo lw'amawanga nti naye baali lucky Commander in chief wabwe Kampala teyatunuulira the adversarial army ngekoze ensobi yabalabanga abakoze ekyobuzira n'aba wa backup n'abongera n'amagye gyokukakana nga eggwanga ligenze mu lutalo era yengaga nti ekyo tikyali kya patriotism nti ffe twali tulwanira kawala kakyotala actually waliwo omu akyali emmere Mkuru wasu wabali karege is a major general. General wasu wabali karege. Zena semba yonga achari kakati omuntu oyo wodi mufuna agenda kunyumiza ebisinga kukubazi nafuna ko party emu ya kuishwe yu kukubwa kumugenzi ne asobola okujisa pisente okujigumiza yoyo omulamu ne echo cha bajamu ishwe emu okuva ku 72 incident nti baddamu neba gumiza ensonga za ame shop ne officers mess nga entalo z'abakazi ziyitiridde nibaga kati ba officers banywere mu officers mess baba wene na ame shop ku bintu ebya laisi nti bwe mu ne bwe mulwanire eyo bikomeyo tebijja mu public
nekati biachuka ofisa zimesi za guwao abantu walwa niyani mubara za abantu wawuri njoba ingira mumungu eyo tuveyo sabi nase chitoleko vamu cover Siraji yeta demu loko down sabina ya genda mukava akafoke nkamanyi wakati sabina sengu kao na mze manyi umiri romisha na wabate gende wawe chila uwe kwa Siraji anji sir njagala kutandikira kwa electoral commission atuwade roadmap atuwade modus operandi nebe tunakora abagenze okulangirira civil disobedience ne defiance bagenze okulangirira nga mukuru byabakama tanajja kugamba tabaye nti tujja ku operating abwe tuchindoza kati esawe eno bayinza kuba bazeyo mu kisenge okwekebera balabe tunakola tutya mu mbeere eno naye njagala kumpa your genuine opinion ku kulonda nebi na agendera ko eliangamye nti sebo Siraji amawulire ga kafero makuru mwe mwinzi okubera awo Musa kakande sebo Siraji mutegezeza amakuru naye abaganonyereza batema matabi tebanna tema kikolo kubanga dokita bwavayo na gama nze na DNA eyo mugenzi tewali okuguzi ku lomufu tekibaawo omukazi ono gwe yayimba ko mu luyimba na gamba nti atenze nina DNA eyatata waka fero nga siye naganga nga mulala deni musokere eri nosoka mumanya bana bakayana baganda waka fero deni bana abaana ate matabi kuba abaana generali osobola obatwala nobakebera oba mulimu omu bonna babe naye kafero tata we yani so yemboozi mbadde sagala jigenda kulokuba nti nvuddewo ekyalina kuba n'obumanyi bwabyo si buyina ebyetaaga Siraji kano gwanyi wa South Africa oli alishikamu nange munange mbadde sagala omujjiku vupa kati bwabajja ali n'ekisuule awo bagamba nti kati ate bano bayingiridde Siraji njaba wa kwe exclusive nyina kwe ensonga yokka so mbadde ngamba nti ekizibu kyonna kyonna ekiriwo byabakama otandikidde mbizibu anti kati ne byabakama yagambye embeera twagituuseeko lwa kizibu era kizibu kyani kya coronavirus ekitutwala mu scientific campaigns ekitutwala mu scientific polls era kyekijo tutwala mu scientific results kimalirize nga kituwadde scientific president kati fwe aba ati omuntu yenna wa ati agenda mu scientific elections ajja kuba mujinga si kyokka sitegedde ddamu omuntu agenda mu scientific yeetaba mu scientific elections n'agendayo bugenzi nga tagenzeeko mu kooti kufuna view interpretation ya kooti versus article gundi byabakama ja parading nti bannange ndi ku kisenge enatika engamba bweti aina okumanya nti atika ekkiriza era ne candidate okwassociatinga n'abalonzi so si kugenda ku TV mu Buganda tulina abaviewinga TV 49% mu Uganda yonna bali less than 40 TV radio abaziwulira balinga 69 generally no na kwetu nze ubos nize nokuwa figa senga mfunye budde ne googlinga eza ubos zili very current kati kitegeeza nti ojja kujja ku TV ku radio kubata kulaba kati oyogere senga oli mupya assuming oze mu kitundu ekyo naye ng'olina interest kuba abasinga bagamba nti twandironze abantu betuludde nga tumanya kiki bakozeeko naye nabyo olina kubinyonyola ojja kujja wetaddeko akakokolo ku TV balabe maaso gokka oyogere ddoboozi balimanyi tebalimanyi
ani agendo o controlling capacity electoral commission we bata ina capacity controlling nga tugenda mukulonda ne bajjako gundi zonna WhatsApp nimutandika kunonya waje mufuna maulire ani agendo controlling na nyinyi radio tugeze ogenze mitiana Dr. Ono yali executive director wa NDA Sematiko ye nanyini mbona aina guwafuganya na ye akugamba onafono otia guards ezigenda kumpewe yo obon onaji otia kuredio nga president sawe na agenda kuogera figures zaya galo kuogera nga ajaze ogera sawa satu nga tele diyozo unazi ino ne TV okumuwa attention nga president at the same time nga ye incumbent chata ya gara kujiayo chata ya gara kujiayo justice vya bakama mtijeta mulaba nga incumbent nienga baasa ininga day popular vila batolooza ni musiru abisa ininga niwaga sebo tuwaga lokomeo wamu gamba luachi coincidence ya vudewa guo kusoba soba no genda omukuru novayo na amateka awe yaga ntia nagenze yonga president nagenda kone mkachiko ka committee ne isho yediye mwetu tawanya ndo zabu gamba anti echikubo chikola njaga lo iteko mchikubo ngovudewa na hita luli kunabugavu aha bogama atete banna gulira wodi aha lenga bogante yali akuta owine ekola kati tubuzaye bubuza ba saluni ba boda boda kutwala abantu nekerezia na mizikiti actually abakerezia bobana asimagira ne balinda balina kuba kati bose pichi baba babize ochi boba baba te njaka kuba aha baba te babulira abantu basobola bulungi okwekola ko distance so eisho kwa wanye liyeji okuba kasipiki akekerezia ako mnenda kakuba ishe kwa wanye liyeji ate president ya jogera konti tuina kapasite ejimani inga neti tuagala tubele mwekisese esuka ngati tusobola kolachi leo luasembio ya gambie mbakombe de denkoye kati wabu luwale kantekeo wema enambole muluganda waga anti kavulangane kavulangane so issue eriemu president byabaka mababatu atuuliriza president akunganyiza sente mu Uganda weziri akunganyiza sente ebweru IMF America bichi zokazoka America ye kola olugamu ne katwaba wadde bwezi tizisobola kola ekintu bwekiti abala basirise okujja kento ne ezayitidde ne zijjemu mu budget ya kasaija jibataddemu na azisomanga zijisema naga temwani nebaziza mungamba bugambi kwetonda ezo sende zavuddeyo nezikola ki so problemu yaffe e compounding ira kukirwadde erabe yabakama yakoze reservation nsengembe etuuka netuterera tujja kola ki kati president ya ine ekisumuzo kya bino byonna yagamba omuntu yenna eyetantala okugamba mbu awonya eddagala wano tujja musiba ng'omutemu nayongerako n'agamba juzi naga nti naye very soon tuyinza okufunawo akamunyungufu kuki tuyinza okwekolera ebyaffe naye ng'ayogera kulitangira tayogera kulikola ki kuliwonya Minister Kibazo ojja kusoma gundi eno njja kulekera mu copies usome eno fayire eri 12/2018 ya fayire ingiddwa mwezi 11 amwezi guno oguwedde nga 11 omusajja munna Uganda awabira atone jeno ne World Health Organization nga kulaga lwaki batulidde eddagala lye erisooka lya cancer eryokubira diabetes najja ko wano nenjogera ku musajja oyo naafuna abalwadde bisatu yakolako 7/3 mbe yakolako abaawona oba wasomye sande vision buli Justice Katusa ali ku record ya government nze nawona oyo yamponya oyo wa diabetes waliwo agamba nti ne wakote twatwala abasajja abo ne Dr. Moses agala kwogera lyako biyinza okuluzinga omulimu gu tugende wajenuka otafire na alaga abawonye
tafe na gama nange naona na ye uzayo kumi abali proved scientifically ntiba awonyi katisaya gundi ya genze kurikod Justice Katusi retired high court judge ndi yasadde interview ye na mu vision nze nina katambi kenevi dada neba nubagama nti neda tetuje kugula chilwade chilutawanya edagala lili mu Uganda second to Madagascar actually ya feri avumbulwa 2017 Dr. Nambatia na abagundi bo president kena badde kugamba ngantandi jeno kasidi I mean jeno na raise yaganti kuofuna documents this is a whole document nekatere gaya yaliwo nga tuugera ku nsonga eno abantu samwe naye abantu senga bafuna ekirwadde nebo bati bakifunye tebafunye kiwona sijerinda ko kata ebintu byeddagala munsi yonna bina protocols ne procedures abantu bangi nzije nakulira makai yali awonye omusujja nga bwe bayenga makai niwaga nti anti ate guno gwamanye emusujja temujja kuyenga mululuza mujja kusima mirandira yes ebintu ebyo while biri perceived generally okuwonya until nga biri subjected to all the scientific protocols nezibi yita zona ndwe baganti okay here ne teba kugana kugenda kunywa herbs zojo zinywe de ono Dr. Yete kade kugundi akulagali this is not any herbal na ye eri proved by scientists of Uganda government yete kamusenze and siraje kati echo echoyo njagala tuchidekere abakugu bwebana amala protocols za ne bayisa ne baganti tutuse kulevu tuli bakakafu wano tuina roots bidi tuina ya herbal medicine eriye wa Dr. Nambatye Wandege yes tuina neri ya World Health Organization WHO eri straight kati abawabira abano kutu bana ibana bisotinga bas gida yo mukulonda kati okulonda tugenda kulonda nga kati tunulira Kampala nga ne bibugo ebinene nene nti bina access ku radio, bina access ku TV, bina access ku social media. Actually advantage jenda bayo mune radio ne TV nti zigenda kubera ku mugano gwa kola ku sente. Wakati zibadde zigenda mu kubalale bajja kusiga zako zikuba handbill, poster ne kakuyego mtono tona ata ali scientific nti ogenda kusimba laini okufuna obudde okufuna radio eyamanyi nga simba okufuna obudde oga nti banaye mugasimba ganawo munterekedda kika 10 nga bagugandi sasula atasobodde kusasula agenda kola atya era senga candidate oyo yajja nayogera ebintu ebisasamaza but that's not correct no. Can I come in ebintu by'obufuzi radio stations ziwa ab'ebyobufuzi space bakola amawulire because be bakola amawulire waliwo amawulire aga politics waliwo amawulire ag'ebyokuyimba waliwo amawulire different areas and most cases baba wa headlines nzo siraba bwoba nga engeri gy'obeera presidential candidate engeri gy'obeera parliamentary candidate radio neeta kwa space they give them space just, no space gy'oyogerere elimu UBC no, for free no. Hold on mwena omanyi bobeere Kampala perception gy'ofuna ku Kampala ne radio oyinza okulowooza nti ye ya Uganda yes tuyina case eri settled nga mwami Kiza Besigye yagenda nasasula ne sente mu UBC nasasula ne sente naganti sawa emu ne baganti why batuganye a ne bagimuwanga nokulonda kuwedde ne wali babaga eh wali ba after Kampala ngovude mu radio ya Kampala wachiso zino radio wanoteli ya radisajja naganti tokola DC na yangu bila kasimu ngambuza kibazo nompa ya kadde ku lutindo negende wasakwa Nesala wano ogende wasakwa ejinja ya determining what is broadcast on the radio when where radio stations chenkane ebitundu chenda ku buli 10 ziri owned by banabyabufuzi yes
Charles nafuno mukisa emyaka ejiwezeko Haruna Kanabi nange courtesy of Frederick Edbert Foundation twakola research ku radio stations ne quality ya news omulimu gwaffe gwali specific scope yaffe yali ku quality ya news naye okuditamininga quality ya news twatunulira ne ownership ya radio stations bwetu agenda okutuuka ku radio stations omulundi ogwo radio stations ebitundu chinana mbisatu kubuli chikumi zali owned by banabyabufuzi chinana musatu kubuli chikumi zali owned by banabyabufuzi of course zaine bizibwe bilala ngate zisasula bakozi nakati nga bakozi abasinga obunji jakunganya storage bamukola chi jibamusasula kati bili ebitundu ebisigadde wongo otoddeke chinana mbisatu wasigala ku 17 byali bigabaniddwa wakati wa business entities ne faith-based missions. Ngoinamu, ezobusiramu, ezabalokole. Actually, abalokole bebali basinga radio stations nyingi. Abalokole, obusiramu, amadini, generally. Then, the other category, nebera ya business. Radio income, sente. Ezikole bwanga radio, zikola sente. Ebitundu nsanvu mumu sanvu kubuli chikumi ebi advertising income ku radio stations byali bigabanibwa radios mwenda mu Uganda nga income bogama nti advertising income mu Uganda eri obuwumbi for counting sake nti eri obuwumbi kumi ngosoka notolako musanvu nobu wa radio radios meka munana kumeka zali soba mchikumi by then I don't remember the figure off head ngabe banobe bagabana the cream ataba ba bonando zango jeko by then ne radio west yali mu second category bonaba ali Kampala for the radio stations nzijukira ne mtu ensobolo ziba but jemva nti eno jo sindika siraje tutunulire faith-based organizations meka kuzo ezigendo kuhostinga Katerega one nga Katerega asaba wakalulu waluo chibazo wa faith yabwe njagala tutandikirawo Radio Maria waluo Petero chibazo waluo Ahmed Katerega bombi basababwa kansala Mutungo B. What is the likelihood that Radio Eno egenda gaba free time eri Katerega Ahmed? Eja kuwa Katerega Ahmed. Ereme kuwa Petero Chivazo. Kuzi ya garajo ininge. Echo chimu. Eyo faith. Tuina group. Onyoliko ndikerezi ya kebanga kuna busubu na ange. Tukola gana nyo. Tuina group ya faith based organizations. Ziri regime aligned. Nja kubeda very open. Siraje binebimu bijja kusanga nga abantu abamu na dada bali mbuyo bufuzi bajja kubisanga nga bizibu ne oluvanyuma lwa Idi Amin okuwera edoboze lyo ndiina wano okuwera amadini mu Uganda ngojeko obukatuliki Amin ali yali yaliyo December 7 musanvu ngojeko obukatuliki obukristayo obusilamu n'obusodoksi bali abalala yabawera abandi venti baona batia tebasi matu nabwe abawera abobo nabwe abawera why yagamba nti yasinga abamu mbu abamu kubetula baffe wano nti madini teri bya bufuze reno ba teri baina ranka ba brigade ya ba jeno okay imagine anka na moso uruzi Pentecostal churches zibera mukono ya intelligence kati edi kati ili amini bwabawera Apollo Milton obote bwajja ne wankubadde te yabawera tebafuna live na liberty ngaje bafuna oluvanyuma mu 95 mwami Museveni bwajja ba gugudde ne mungu yumwema Eyo tamino nojo jitege ni manyibu wempe
Baba itaba gugude mungu yumwema bachwanga nebafuna opportunity okukula no spreading wali amini we abawelela munzamu musanvu wawo musajja bali bamuita obirie boa obirie boa ya gamba azuki za abafu bwebaku baba akasirie gwanga nga basaze bayingide mu Tanzania abasirikale bafunde na muita janguzu kize abasirikale Obiri yoboa ya tema butemi ya kunya ambiro kare kwa mimi imbaraba ya muso moza na muso moza ntikale gende kasubi uzukizo mwagaluwa wabanji se Edward Obiri yoboa ya itamu mkwa wanaweta kwa mimi kati imbawezi kakati eyo group efunye favor na utola antia lai ninsonga ya mimi si narrative yang eyo group efunye favor mu regime ya Mwami Museveni to the level that Mwami Museveni bwe yali recruiting abantu mu URA namwe baruo mshana gwe siku jam Mwami Museveni yatukua statement eri clear nakanti bano nje Pastor Kayanja ne Skinner bebampa de ti mfunya abatali babbi mfunya abalukole abagenda okunkolera omulimu njagala ombulire nga gwe Kiza Besigye nga gwe Bobby Wine nga gwe Norbert Mao ogenda kuvuganya Mwami Museveni bagenda kuwa that space kubanga ze faith based radios ngoje ko radio nga 15 ezili commercially based ezo possible radio Simba bwete kuwe mu rutindo eja kuguza space same to CBS same to abala nga 10-15 but beyond that radios zi reaching abantu community based radios zifuna sente kuva ministry ya health abo bagenda kuwa platform ereyo platform DC agenda jikukiriza kamalize ka ne kigambo kimunti first of all nga ojjeke ebyo tunulira buli party ina enkola yayo abenya embayisa da akaluka mugongo akamyufu akamyufu ino kuda yo but nule tuleto omu tuleteke mita meka kana gwa sawa meka ila kagwadi na wido tango doya ganti ako ni ubata ntu wade space ya mugongo tetu obude tebutu kolachi tebutu mala ebanga libatu wade kukute okuteka yo akamyufu kawe kati vaku echo ogende ku campaign team ujigenda jiku nganyo utia nga tasuka bantu 10 nga MP tandikira kwecho ode kuba kansa na ba chairman ba mayor ba municipalities bagenda jiku nganya batia nga tiba kungani bagenda kukuma batia kalulu kwa wajia kuganti buli alonda olwebu zibu tambulo okolechi ogende olekeo candidate so basically ebintu bya bakama bya kiralu bitekwa kubeera nga bikola ki bilivaizingibwa court good enough nti petitioning but and so ziteekayo tugenda kulaba nange siwagera kyakwongezaayo kulonda kubanga ate kiina implication embi enzibu eyeetaaga n'okugenda mu paalamenti oba okukola ekintu kyonna kiyinza okuleeta obuzibu abawuliriza ba gasimbagana eri ababuuza bwe mba nagisubiddwa ngisanga wangifuna ddi bw'oba ogenze ku genda bugenze onoonye www.afcloud afcloud nf a for apple f for frank cloud etandika na k cloud.com botuka ku afcloud.com nonye agasimbagane osobola okujifuna obudde bwonna gwe kaste kusuba kati genda bugenzi ogamenti www.afcloud.com oja kubera ngo osobola okufuna program iyo je wasubidwa na dala gasimbagane nkoma one Ahmed Katerega Musazi Gasimba gane neba na mauli wano kuredia simbi pita chupazo mstudio zoji kwa njuri ya Charles Romshana Ahmed Katerega Musazi Nesiraje Luwama Katerega yes sir mkulonda scientific gubanga mbimbu ubadu uza kubantu machi indie andi ya msajia wange kati ya obi mwocheza kubanga ukube chipande cha masiki ya atono yu ya bukanya
yako tagenda kufuna buzibu ekyo kubiri ali mu media jebakasusa jebagalidde abantu abaleebweru katikatetega ne bwajja wanagamba abeegini mbabuuzaako bamanyi katetege yaani tebeeta kakola bafwesi ye oba taddeko masike oba taddeeko tafaana ate nabana abalala. Nkulu kibazo nebaza omutwe guno ne bannange bano kibogedde edde nkereyemu katono nnyo ne nsaba onzikirize nsaasire munnamawulire munnaffe Evelyn Nalule weri ku lw'ebusaabala yafiiriddwa maama we ate nga eri ewaffe mu ofiisi ya National Chairman munnamawulire waffe nnyo era nebaza Oweekitiibwa President Museveni n'omuyambi bwe mukyala Mire Babalanda ne Faruku Kirunda olw'amataaba ge basitudde ne bamuleetera eggulo kyadde kirungi nnyo ate ne nsaasira n'abalala bonna waliwo ne munnaffe Mbende eyo naye mukyala we yafuna accident ate ne njuzayuza abalala bonna ababadde obulungi. Okuddayo ku nsonga eno nze ku lwange ensonga eno si mpya nnyo kubanga era media yadde tugaya we nayingiridde nga mwogera ku recordis siri mulungi wa figures naye mu Uganda tewali media eri effective nga radio kizibu ne bwe biba bino bu radio bw'obusimu nga tebunnajja kyabanga kizibu amako obutabaamu radio bwe gabanga tegali mu radio nga wakiri ku kyalo kuliko ki era nga baliwo we bagenda ne bawuliriza ku mawulire baba naffe Tanzania baali batusingako mu jama mu myaka gy'ensanvu mwali Munyerere yali yagulira radio buli maka kumi eri enkola ya nyumba kumi buli maka kumi baba programu ez'okuzimba oba za byabufuzi oba za nkulaakulana oba mawulire nga bagendewa gwe bayitanga mayumba kumi oyo ne bawulira ki ne bawuliriza so n'okutuusa kati radio esobolera ddala okubeera effective communication awatali kwekwasa kino na kiri singa si bya bukumpanya buno ate nga tetwayina biseera bye tetwayina zino nga bwagambye twayina biri bi medium ne shortwave kakati naye nga kyali effective kakati labaka olutalo ngolwe Tanzania nsamwenda yadde kitange twali batiitiza twagendanga mu kisaka okuwuliriza namuwerekerangako okuwuliriza radio Tanzania Dar es Salaam ng'alowooza nti abasirikale baamini abali esembabule mayiro ttaano okuva ewaffe oba oliawo babeeramu omu nga te batuwooninza obutajulira twagendanga mu kisaka ne tujulira ne tumanyira ddala ebintu bwe byabanga bitambula ku saidi eri ng'omaze okuwulira amini ku radio Uganda ate n'okyuka n'owulira bali ku saidi abakombozi nga bajja so radio even n'okutuusa kati ndowooza nti radio ekyali